okuwuliriza naddala bwe mba nga nkola dduyiro naye kansanyusa nnyo kyenaba nnoonya mutabane wange Jjunju nemugamba nti no omuyimbi ono mmanyi nagamba nti ammanyi nemugamba nti kale mugamba ajje ku mazaalibwa atuyimbiremu bamuyita palaso era Kwa Buganda maguru nyondo mwenda mutebi hawangale nkuyoza yoza na nkuagaliza amazalibwa agemi yake nkaga momonana amalunji mukama ayongero tukumira okukutukumira era akuwe amanyi nechitibwa cheyongere mubange cha Buganda ai kabaka wango wangale kwagala nyo Hai saba sajia tata wange sima kaimba kanona kaimba nga kama mazalibwa nsaba nka kuimbire ku mazalibwa agogana imukama wange DJ nsaba fena mukujaguza kwa manya abakamanyi tuimbire wa munga tujaguza mazalibwa gabene sibwe chiri tuna Bim good music you look so beautiful Malamu, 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 Bakongera.